Nze nina omusajja gwe njagala ennyo waneno. Twatandika babiri ne mukwano gwange. Omusumba tuyina. Nze enjimba ze nzaagala nnyo. Zinkola ne siri erabira. You understand? Nina ennyimba ezikoza ki? Ezijja endalalala. Kankugambe ne bw'oba tolabye video y'oyo omusajja omanya nti ki? Omanya nti oluyimba lwakusinza. Omanya nti oluyimba lwakusinza. Video ze olaba nti zakusinza. Yaliwo mu nsi enkadde, aliwo ne mu nsi enempya. Ensi enkadde yeri. Nakati takyusanga. Takyusanga. Naye kati olaba Adono, katwogereko ku Ada. Adono alina akayimba ke kali eri. Akasooka ensi yonna kemanyi. Kanvudde mbwongo. Temmanyi kayimba ka Ada namwe kali eri. Tuwuliriza gwe. Nedda ssebo, osobola okuzijjukiza akayimba. Bakayita miracle worker. Only you can do. Nga ne bw'oba mazima ddala toli mu lokoli. N'okawuliriza, owulira nga kikoze ki? Zoogera. Zoogera. Naye kati mazima ddala akayimba kakano kapya. Kati mubadde mukyayogera ku ebyo, njagala kukyukira eno. Ewa raga pasta. Bannange tukyali eri. Abaana batabukidde kye bayita hip hop. Ate ye hip hop yakisusizza. Hip hop wa gospel. Bw'omuwulira. Kyokyoyo. Nze nyimba sizikuba musumba waabwe. Uyo musumba waabwe ajja tuyamba. Nze pasta can be omu ku basajja bayimba raga. Era nga bw'agamba. But njagala odde muwulize ennyimba za pasta. Ne Centroni, yes. Ne Centroni. Naye nina abantu wano besaagala mentioning. Tuweeyo omu. Wama nedda. Tuweeyo omu. Banganye. Tuweeyo omu. Leka. Banganye. Leka. Tuweeyo omu. Aleme ku mentioning nga tukagendera omu kunyumya mu. Omanyi waliwo okola omuntu omu nanyiga. Owaayo mu bulungi. Ate banyiga. Ate banyiga. Ate banyiga. Ate banyiga. Otuna abantu abakulira. Okuleka omuntu nga mulwadde. N'otamutereeza mbu olw'okuba n'omukuba empisa ajja kunyigira. Noji mukuba nakunyigira nawo na kye kisinga. Kati yagala okay. Kuwonya. Muze kati kankuweyo. Kuwonya. Apostle. Which is Zion. Ebya rich Zion nga bizibu. Olaba. Osabye bamukuwe. Apostle rich Zion anyway. Lina ulirake yali abuza na gamba naye Apostle rich Zion. Amanyi n'ekigambo apostle kye kitegeeza. Amanya omuntu okuyitibwa apostle amafuta gabayina. Okuyita apostle. Kakati, bagamba, ewafe waliyo olugero olugamba mbu ibale lyarebe kire tetera mfuka like ejinja elirabise elirabise bobolima ejinja no lira abantu liri wali tosobola ali kubaka enkumbi ate kati kino kye tukola tugezaako okutaasa bana abalala nti ate they should not fall into the same pit at least one or two tetunatuuka walo mutasobola okukyuka naye ate bwe tuogera waliyo ate ali eyanyize. Sichecho. Bajja kunyiga. Gwakwanze, gwakwanze. Kunyiga si kibi. Nze. Omuntu kastola bango lino yo kintu kyogedde na anyiga. Kitegeeza sina we kimukomye. Musumba Ken. Bajjo kudda ye atulalo. Musumba Ken B. Tuna kintu kyo twayogedde ko wali about ministry. Ekisoka bo bero mulokole buli muli mugokola. Ogukola ngo mulokole. Ebimu ku bintu ebitutawanya na daba media personalities. Kwe kutamanya nti okukola ku TV y'omulokole. Christian gospel stations ngojeko kubera omulimu oyina party eri eyobuweereza abaana basinga lwaki bali badduka n'okudduka kubanga sente kaliyo kubanga tebategeera kitundu kyaffe abaliyo abategeera byetu fetulemeddeyo aye tetuli bakudduka wankubira essimu nga siri wakugenda leero sina nsonga entwala kubanga sina kyemmanja sisifuna but I'm telling you nti bisinga tuddayo tuddayo tuddirayo ddala nti buli kyokola gwe kimanyi nti nkikola kubanga ndi muki ndi muweereza ndi mulokole oteka kye ŋŋamba bwe tulira ku nnyimba z'abaana bano siganye ze style zonna ze appreciating that's why I can appreciate Pastor Kenby, I can appreciate Centroni however nina byesikaya ne Centroni ng'omuntu character wise but about music sina kyemugamba oziwulira nga ennyimba zoogera ebyawandika olwo yaŋŋamba njja kuddayo okukiwuliriza nti ebyawandiikibwa okusinziira ku byawandiikibwa ngeri gyabisengeka nakyo kirala kijja kuba kyalulakijja kuba kyalula sinakikakasa naye nja kusooka kikakasa ekyo but owulira nka yayimba ebyawandiikibwa okyeka kye ŋŋamba oli omwana akulukuta yes akulukuta naye nga owulira binyuma binyuma naye nga tebikujja eko tulina ne liliko Michael Rechichi. Ngo sirise. Nga njogede kuliriko maiko no sirika. Okay, abatula kusoo TV. Tuchari kujitu 5, 6. Unako uruwa lero.
Tuinayo birthday. Yeah. E, tuinayo birthday. Munanga buli mukunyiga ona asirise ona asirise. Tukomewo kokato na basajja tebava wano nga program tena bakugwa. Tuinayo birthday. Olunaku olwaye wali omusajja atera okwambala essaati ezifaanagana omusajja wa MK ye National Vice Chairman owa Western ku lwa MK Movement wetwogerera MK ne His Excellency Kaguta Museveni bali mu ggwanga lya Russia n'abakungu abalala naye ng'omukulu Balaam Barugahara Ateenyi. Kigambo ki ky'omumanyiiko? Kimu kyokka ky'omumanyiiko. Amumanyiiko essaati yo simanyi oba agyoza. Naye wanna essaati yo kajja omumanyiiko. Kigambo ky'omumanyiiko bala. As an event organizer of course, nze ndi promoter wa webivulu. Ngo wa gospel. Balaam. Ndoza yomu kubasajja ba testings obudde babadde o for years. Naye yo keke wajirabye. Imagine rotary. Anyway, but chemo manyiko one, nga promoter, ze bebantu abatuwa amaanyi okukola. Ne wankubadde olusinzi obutakopa nnyo byabwe ne bampa amaanyi okukola okumanya nti nsobola okugattako mu industry newankubadde sini muyimbi. Tolina ng'ejjosobola kwogera ku lugero lwa music wa Uganda naddala wa secular nga Balaam tali mu lugero. Naye bw'obuuza luyimba kiri wayimba nga teruliiwo. So y'omu ku bantu ndowooza naffe abatuwa amaanyi nti tusobola okugatta ku industry eno newankubadde tetuli baki tetuli bayimbi. Okay. Nancha oyina ky'omwogerako Balaam? Just kumuishi nga kyokka. Ate nze mwagala nnyo. Tomawe. Mtu anewira kasete mba mwagala yu. Bana. Okay, so. Agaba. Mkulu Balaam Barugahara Ateenyi. Tuku agariza mazari wa marunji. Okuva mumikwano jo. Nukuve wange. Kati Balaam mko wange. Kuva kati nze bwemba. Umchara wange. Na moja effort koto. Ate Balaam aba mko wange. Norecho mko. Nange nkwa agariza mazari wa marunji. Nga sort media. Negwanga diona. Ate nekuluwa MK Movement. Jukila ye. Na vice chairman. Western region kulwa MK Movement ya General Mhozika inerugaba. So ati mbade mmulaba nga akola nyo atambula nyo naye kati baji maji nga yoneri under MK Movement nga tutambula nyo kare so tukwagaliza mazari kwa malonji mkama wakuwangaze ati akuwe na amanyi yongiro kubanga wanaba kuku kuchirubirirwa nga the next president atuse ona wanajira onanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni nga avuddeko nenga tuchali ku kumulamwa temugamba nti ali tuvuddeyo tuchali kumulamwa tuchali kumulamwa bade njagala mudachi kantono zetu eta ate n'abali ku TV abantu banja abali ku TV abatulaba Dora Jimmy's jali atulaba mama Chevichenko ali mukuyonsa Chevichenko badije bona kwebali DJ Jovanu kwali ndoza ulide DJ Jemo kwali ndaba message bansindikira ono message nga bagamba yabayisizamu awe gale na yomba naye nenso nga senge yasenge ndo ndoza tukomeo tujogere ko ntufu kubanga agambye tuba DJ enyimba muziddusa nnyo mbadde njagala nga tuwunzika ensonga eyo mbadde njagala tujogereko kituufu ekyokuba nti ba DJ enyimba tebazimalayo kiyina engeri gye kikosezaamu ya kituufu mu nze kankyogeremu banange bulijjo kibadde kinnuma leero kankyogere kwebali bwe nkola ennyimba zange nzi packaginga nga ziringa bw'olaba ekintu ekigenda kikula mu verse 1 eberanga improve kati message eyongera okunyonyola omuntu kyendiko muko mukugenda jenko mugenda omuntu abanyonyoka kyendiko kakati boro kuba bagala atabule mwawe nyingi ayimba verse 1 omuntu ngatategedde byendiko nakubolula ekibulo kiringe ekyokutabula mu okuveda nacho chari wene wafe wana cho chavude nazo skills ngawo wagaye mu trend ya chuka ya chuzi nozo chirabye otirache mbade kugamba ndi trend zichuka ndi zichuka okuchuka le tuganye nayo buzibu buli nti ekintu bwe kikyuka kati kubanga trend zikyuka abantu bafulumya bifananye byabwe ebya nudu zinawo genda fulumya zizo aneda neda nayo trend neda nayo trend mukwa kati fetu fulumya otingo fetu weda anti kati DJ atakore bwatu ataskratchinge oyaje kubati tulina kugobera trend webe tukolera webe tuzimba nge tugatako kuchetukola soko tunulire kyolimu kikola kiketagisaji trend yezze
Enagattako obe genda kumenya. Okay. Webe genda kumenya tokola. Webe gattako echo kola. Okay. Ah, nsonge jogera coach aba DJ. Ekisoka aba DJ simanyi ba kijjawa era ndoza kopa. Okuloza anti naye gwayogera okola program atobera mone DJ sicho. Nsina mu DJ. Hey, na ye ku event za mbera ne ba DJ. Bwa gamba nokgamba muvayo rimba ruteme ruteme. Katize kankubule chafa yo chena akakola. Nze unveiling concert yange sendiye saina DJ. Tiri muhimbi mlada ya yimba. Ni concert yo ketali mu DJ na abina unveiling aba kwa. Yari ku fido dido. Yes. Nakola bayimbi batano biboka bayimba saina DJ. Ngale bayimba live. Bali bayimba live. Saina DJ. But tichitegeza ntisagala DJ. Today ku songa edi. Nzira yo ku DJ. Nze kizibu kye nina ne ba DJ simanyi ani agamba ba DJ tuba mu mixing enyimba osoka kunonya kidongo tetuteka focus ku message enyimba zino abantu abawuliriza kubanga nina enyimba ziba ku amazima ga katonda nge just ziri mu beats uri yaziwe kidongo nebo ogenda into message temuri kye kisoka nyizo kwa sigenda kuogera nnyo kubanga simanye bya DJ simanyi bava ku before nga tunasala na nyimba nzi singo sala ku robode nga buli omoya gara kumuwako like awulirize kulimba lwo mulala negenga chotu wa de si kidongo cherere zile nyimbe ndate sobala kubera mixed badiye tabasala ze mixinga nenga totu kubye bino bigundi goma goma byoka so nze we wali obuzibu amene ba DJ tu ba DJ ba ino kuchimanti wa muku ba promoters abongere nyimba zini. DJ chotu wa chetu tuwala. Omuntu walu omuntu ya gaya DJ jemu. Nga DJ chakola. E nyimba kasa DJ jemu wakubo uruyimba. Ama nyanti uruyimba lwa amanyi. Giovanni wakubo uruyimba luno. Ama nyanti uruyimba amanyi. Katishitegeza noba tuyambie konyo kupromotinga. Enyi music atali. Yes. Okupromotinga chetu ita nzenganze. Chepita music atatuka. Oyogede ku DJ jemu nezijukira. Jemo bana yekate nyimba zeze za moyo nyo kubanga enyimba za ina takolanga yo video wadde na hizi tambura kwa yakolo enyimba ne Ken B wano enyimba jemo azikuba zuzukuba zitambura chidabika nunchi zitambura na mwade nesu ongele nda jodwa yo kuleta kama jola gira eri ya jotita jongame so ongele kwa ya nzea kugame to jogera eri nkade ya jogele kade Kati na yewa DJ na vo. Kati ba ingi de chintu. Ndeke. Odeja ngamba. Ba DJ. Yangabe si chogera. Yeah, good. Twa ingira mu entertainment. Detali mbi. Yeah, chembalinga dokuza is entertainment bad mu gospel. It is not. It is not bad. But tetusobola jikulembeza. Kubanga buli chetu chetu. Only that muko pane mususa ne mwagalo kuita kube mwakopi. Tuli na kule Bible egambo bwakabaka bwa Katonda. Then ebirala ne bigoberera. Akati buli chetu kola tuli na kusosa bwakabaka. Entertainment is joru bali. Mukwano gwange tuchali waneno mugitu 56 nenga kujukiza ujukiza ntingena kuzomweze. Tutandikanga satu mulumu omwezi guno okusaba nokusiba. Okusaba kendelelela paka ngena kusomwezi kuminasato omwezi ogwomunana we teke memeyo okusaba kuno kusiba kuleme kolechi kuleme ukuita kungate ena kusomwezi abili mwenda omwezi genda kubera gwa mwenda mukwano gwange tugenda kubera mu lukungana walieri ekololo wene nyanga weka tugenda kuyimbirira kati tukuyimba ogwomunana aliye walali munsize bwara boli wa oli munsichi osobola kubanga wefuna ticket visa osobola kuma waneno toyitanga ku lukungana munange oyagala kuyimba nyimba zo zikwate ku bantu jangwe kololonge na kuzomweza abili mwenda umwezi ugenda kubera gwa mwenda. Okay. Tuinayo concert sinye zigenda kubera wo. Waliyo concert ya Happy Alex. Yes, egenda kubera wali ku Fido Dido. Nga 11. Nalabi atandise rehearsal. Tuinayo concert ya Peterson MA. Yeah. Agenda kuba celebrating emyaka 18. Yeah. Agenda kubera ku New Mwengula wo Mumbalala omweza gujjawo. Concert sinyingi n'abalala bangi nalabye ne onono Fiona Rini yategeseyo then ni unveiling yoko bileda ka 14 then atulina ne Dubai ne we bale kutwala gwe gwenda byeko mu gospel at least no credit by the way tujua omukulu ono at least okutambuza abantu nafe wa gospel tutegese concert eri Dubai ya njiri Dubai ngeba degenda yo nya abantu bensi kunonga ya kuruno ebintu bitusoba bikola ndwa komanti biba risky unaye bokiriza Kristo ngabe nkugambye nti mainly njakwebaza bayimbi bano kubanga one
tetugenda kubasasula sente.